Embeera ya bunkenke nnyo mu kibuga Kampala olunaku olwaleero ng'ate Bannayuganda beetegekera okulumba Palamenti okulwanyisa obuli bw'enguzi obugenda mu maaso. Embeera ya bunkenke nnyo, amagye ne poliisi gayiiriddwa buli wamu ndowooza nga bw'obiraba mukwano gwange, muganda wange. Naye bo Bannayuganda bagambye nti tulumba oba kitya oba embeera etya oba etya ffe tulumba tukooye enfugabbi tukooye Tukooye, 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 tukooye baganda bange, mikwano gyange, obunkenke bwo bungi nnyo. Ono Museveni yatya nnyo ayiye amagye abawanvu n'abampi buli wamu, buli wamu wakutte gw'olabako yenna akutte emmundu. Kampala oba bagifudde ki muganda wange, mukwano gwange, simanyi naye nga yo embeera bwetyo bweri. So tubakowoola baganda baffe mwenna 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 okuyimukiramu nti ke kano akaseera akatuufu ke tulina okukola okulaba nga tununula eggwanga tuleme kubireka nti byabano nti byabali aa Kampala olunaku olwaleero tusimbule twerwaneko. Tubadde ku kitebe awo naye ndaba abasirikale naye nsese mbadde awo ne bakyali bange nsese nnyo nga ndaba amagye gasazeeko naye ntunuulira abaana bonna abasazeeko ababadde mu yunifoomu z'amagye neza poliisi kwossa ne SFC badde ne bakyali bange nenseka nnyo kokintewolya nambuza ate ngaoseka busesi nemugamba omanyi okubeera mbusibe naye nga ate nakuwambye musibe kati ate nemugamba kibi nnyo okuba mu busibe nga tokimanyi nti oli mu busibe nti kale ffe twebaze tukimanyi nti tuli mu busibe era twerwana kuva mu busibe tulwana kuva mu busibe ne mugamba naye tesaasira bano abasirikale abali mu busibe nga tebannamanya nakumanya nti basibe ne mugamba kirengera bwe mubeera mu kkomera ng'okimanyi basibe banne era be bakutamye obusibe naye nga mwenna muli basibe muli mu kadukulu ke kamu ne bakucunya nnyo kati tunuulidde abasirikale ekyokunyiiga n'enseka ne nga mwana oba banaabuuka ddi ne bategeera nti basibe kuba mbatunuulidde bonna nga tuli mu leeti y'emu abasinga naye nga ababakomandi nga babakumidde mbusibe ate bakadde bo balira mu nziga bayitawo bavimba n'enseka nga bambi kibi nnyo amazima ga Katonda okukeera nga omuntu akukumidde mbusibe nga mukadde nze nabeerako ewaka ne jjajja wange oyo gwe nabalaga ng'atugaana okugenda mu mikolo nga be bagenda mu mikolo naye ku mulundi guno nagenzeeyo jjajja akaddiye takyagenda mu mikolo akuuma waka era nagenda otutuuka ku mikolo nga mbabuuza jajjaga ne bagamba twamulese waka ne mbabuuza mwamuleseya naani ne bazzukulu be abato myaka gumu abatasobola era kutambula naye nga jajja yali omu ku abo aba atugamba nga temugenda mu mikolo byanammwe naye kusazayo takyalina kyakolaki kati kizibi nnyo kati kiringa nzi bwe nagera nga jajja wange yankozesa ensobi ali mu myaka 100 nangamba kola ensobi bwetyo naye ng'agikozesa nze ow'emyaka 20 kati kebasajja be basirikale bambi okimanyi musirikale gwali eyo Museveni alina emyaka 84 naye akukozesa ensobi banaye oba musiru okkiriza otya omuntu w'emyaka 84 ng'afuze n'emyaka 40 nga ne gye yatandikira obuyinza tewaliiyo naye nga yali kugba kukumidde mbu siba ate okuumiremu basibe banna abalala kale kansesezza nnyo mwana obutamanya kibi nsese enseko ne ŋŋamba mwana kanve na wano ne muvinga nga ndaba abasirikale bambi ng'afaayo nnyo okulaba ng'akola ensobi kyokka ng'ate ye musibe nnyo ng'okimanyi basirikale mmwe mmwe musinga obusibe ate temumanyi na ddi lwe mugenda buvaamu kuba buli lunaku bongera bakuumiramu Museveni ye yakwata bakomanda bammwe wabula babakuumira mu kutya ne babeerabiza n'obuvunaanyizibwa bwe mulina ku ggwanga lyammwe kati mwe mulina essuubi muli bwe Museveni ayinza okubaagala okusinga be yajja nabo bane muli basiru bulange be yajja nabo yali mu bba waamu mbu kati mbugolo onookola ebyo gwe gwagenda okwagala tolina magezi just wesiriwaza kati gwe okkiriza otya omuntu w'emyaka 84 mbu akukozesa ensobi gweokyali kwenensi kyogamba gwe famire yo eri bweru. Abaana bo ani abakuma? Mbu olw'okuba ojja weesabise mbu baana bo tetumanyiiko n'omu. Beeramu amagezi, temuddamu kwesiriwaza. Mulina abakazi temwabajja bweru. Oyagala kuŋŋamba babatisse butisi muli bagwira? Mujje mukumire bannansi mu buwambe, kyokka nga nammwe muli bawambe. Museveni ne yeewaana ng'agenda kukozesa mmwe, taleeta baana be. Boyi mubeereko, lino ggwanga lyaffe, tulina situula wamu tusalewo ekituufu. Nabagambye eno Uganda ogiraba, eh? Ogiraba eno Uganda eringa mazzi oba eringa nnyanja. Wali olabeko omugga nga gutema? Eh? Nze nali nakavaako mu mazzi bwenti, ennyanja neetema, naye amazzi ago we gayita, eh? Ebitoogo bimanyi okugayiikiriza, kyokka ng'ebitoogo nabyo binywa ku mazzi ago, emiti girya ku mazzi ago, naye bimanyi okugayiikiriza n'akakubo we galina okuyita gakkiriza. Oluusi ennyanja esobola okuba nga nnene ekoma eri ne mugiyiikiriza, bwe mugiyiikiriza n'etuuka n'ezibikira nga terina, gasigala gatambula muli. Naye olunaku lwegamba nti bannaye ngenda kuyita awo, amazima ga Katonda, buli ekiri mu nnyanja wakati werina okuyita kivaamu misinde, ebimu emenyamenya bimenyemenye. Gwe okumanya etabuka n'ebyennyanja byennyini, gwe okimanyi omwo mu byennyanja mubeeramu empuuta, mubeeramu emmamba, mubeeramu buli kimu, nga ku ebyo ebimu birya ku binne waabyo okusavaivinga. Naye ennyanja bwemala okyankalana n'ebibadde birya ku bino, tewaliwo kisobola kunoonya kinne waakyo kikirya. Buli kimu kiba kirwana kutaasa bulamu. Era bwemala okugamba nti nno kati ntema, njagala kuddamu kuyita we nali mpita, bino byange, wadde mulyako, naye bino byani? Byange. Mwe byennyanja mmwe muwangaalira muno, naye temusobola nakufaayo. Ennyanja sizika nga mulaba. Kyogamba mwe bitoogo mmwe temumanyi nti nno wano wempita? Muyiikiriza amazzi gange we galina oyita. Kati bwejja n'emiti egyamera awo egikwata n'egimenyaamenya n'egikasuka eri ebbali. Wabula mu kukola ebyo byonna esooka kuzimba negaziwa neteeka amazzi yonna gye yali eyita, era ne gatuukayo yonna gyolaba eri gye gaali gayita. Kati bwe gatandika wano sipiidi tegaddukirako, ebyennyanja bino wano wakati bivaawo kuba wewabeera firimu ne bidda eri ebbali. Kati mu kudda eri ebbali, bwemala okutema bweti nekola ekkubo lyawo yali eyita, amazzi gali eri gavaayo sipiidi. Eyabadde ebimbye ng'ekoma eri esigaza akantu kuvanga wano nawali ko yokka negamba nze kano. Oyagala kuŋŋamba babatisse butisi muli bagwira? Mujje mukumire bannansi mu buwambe, kyokka nga nammwe muli bawambe. Museveni ne yeewaana ng'agenda kukozesa mmwe, taleeta baana be. Boyi mubeereko, lino ggwanga lyaffe, tulina situula wamu tusalewo ekituufu. Nabagambye eno Uganda ogiraba, eh? Ogiraba eno Uganda eringa mazzi oba eringa nnyanja? Wali olabeko omugga nga gutema? Eh? Nze nali nakavaako mu mazzi bwenti, ennyanja neetema, naye amazzi ago we gayita, eh? Ebitoogo bimanyi okugayiikiriza, kyokka ng'ebitoogo nabyo binywa ku mazzi ago, emiti girya ku mazzi ago, naye bimanyi okugayiikiriza n'akakubo we galina okuyita gakkiriza. Oluusi ennyanja esobola okuba nga nnene ekoma eri ne mugiyiikiriza, bwe mugiyiikiriza n'etuuka n'ezibikira nga terina, gasigala gatambula muli. Naye olunaku lwegamba nti bannaye ngenda kuyita awo, amazima ga Katonda, buli ekiri mu nnyanja wakati werina okuyita kivaamu misinde, ebimu emenyamenya bimenyemenye. Gwe okumanya etabuka n'ebyennyanja byennyini, gwe okimanyi omwo mu byennyanja mubeeramu empuuta, mubeeramu emmamba, mubeeramu buli kimu, nga ku ebyo ebimu birya ku binne waabyo okusavaivinga. Naye ennyanja bwemala okyankalana n'ebibadde birya ku bino, tewaliwo kisobola kunoonya kinne waakyo kikirya. Buli kimu kiba kirwana kutaasa bulamu. Era bwemala okugamba nti nno kati ntema, njagala kuddamu kuyita we nali mpita, bino byange, wadde mulyako, naye bino byani? Byange. Mwe byennyanja mmwe muwangaalira muno, naye temusobola nakufaayo. Ennyanja sizika nga mulaba. Kyogamba mwe bitoogo mmwe temumanyi nti nno wano wempita? Muyiikiriza amazzi gange bwe galina oyita. Kati bwejja n'emiti egyamera awo egikwata n'egimenyaamenya n'egikasuka eri ebbali. Wabula mu kukola ebyo byonna esooka kuzimba n'egaziwa n'eteeka amazzi yonna gye yali eyita era ne gatuukayo yonna gy'olaba eri gye gaali gayita. Kati bwe gatandika wano sipiidi gye gaddukirako ebyennyanja bino wano wakati bivaawo kuba we wabeera firimu ne bidda eri ebbali. Kati mu kudda eri ebbali bw'emala okutema bweti nekola ekkubo lyawe yali eyita amazzi gali eri gavaayo sipiidi eyabadde ebimbye ng'ekoma eri esigaza akantu kuvanga wano nawali ko yokka negamba nze kano kenjagalako mukandekere eri yonna njagadde obbagobayo mbalage nti yonna waali wange temunjigiriza nyo musobola obeera eri naye bwe gaba gaddayo ebyennyanja mukeera bukezi ku mata kulonda bironde kuba ebirekayo erekayo buli kimu eri ebbali yo nesigaza kano akakuubo kaayo naye ennyanja ezikamulaba oba mukategedde oba tokategedde buuza ku munno omugambe wali obeddeko kale ku mugga n'ogulaba nga gwerula ekkubo lyagwo olowooza waliwo agenda n'alongosa ennyanja ennyanja ekera bukezi n'enyiiga negamba kati njagala kununula byange temuddamu kukayana na bannayuganda temuddamu kutya muzeeyi museveni mbu agenda kuleeta emmamba amuleka buli lunaku n'aba azireeta nawagera nano n'amagye mu ggwanga eddala nawe nagenda najjayo naaba nagenda n'abuusa nyonyi kuba mmanyi mu kutiisatiisa mulungi naye olunaku lugenda kukera nti tugenda kugogola ggwanga lyaffe ojja kwewunya ogenda nakulabako bwotalabangako kuba nze oyinza n'obutandabako naye nga waliwo abakambwe n'okunkira ekyo twevuga sipiidi tugenda mukwata kuba kino tekikyadda mabega bwe tuba tulabye ne kubasse tugamba tuyinza okujjako ekigere singa twalibakuja singa twatyadda bono bona okera nodiployinga awo ku kitebe togamba awo kavule ye uganda just ako kabeesi twakateekawo titusisinkanirawo okwo eyo meeting point eri awo eyo niyo bagitulemesa nabagiwamba emyaka ebiri okulayiriraganya bwe tugenda kugenda.